Ng'ekitabo kya Joshua bwe kyayogera era bwe kyogera ne leero nti Katonda nga bwe yali ne Musa era bw'agenda okubeera ne Joshua. Naawe Katonda nga bw'abadde ne Kato n'amukozesa okutuuka w'atuuse, tabalese mu muzigo. Tetulina looni gye twawulidde gy'abalekedde, wabula abalekedde emikwano, abalekedde abantu ababaagala. Muntu omulungi, Bayibuli gwegamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be by'obusika. Nsaba amaanyi agago Katonda agongeremu, ate n'amaanyi agabadde ku Kato gadde ku bulamu bwo, Mukama gateeke ku ggwe. Abaana bonna basome bamaleko nga buli kigambo kyeyogera kikkirizibwa. Nkusabidde favor. Olabye abantu okumala ennaku 7, naye ennaku zonna z'osigaza mu nsi olabe abantu ab'omutima omulungi, kubanga ate ffenna twongedde okunaaza emitima gyaffe wano olwaleero. Akukozese Mukama, akuwe amagezi, akuwe ssente, akuwe abantu abali genuine mu bulamu bwo. Ababi tubagobedde wano, bano abatera okujja nga batawaanya nga bagamba ebintu byali bya muganda waffe, era ffe tukugambye mukazi gwe. Abo olwaleero tubagobedde wano. Obeere n'emirembe mu nyumba yoba mu bizinesi mukiraziza n'abaana. Buli ajja gy'oli abeere nga zze kugattako, so si kusigula, si kusikawo bintu, si kumba, si kunyaga. Kibeereyo kitusingawo abaana. Mukama akuteekeko ekisa. Mukama tafudde, asigaddewo. Omwana omuto, Katonda akuteekeko ekisa, akuwe amagezi. Remember your vows. You vowed to protect and uphold the legacy of your father. We pray that you shall all live longer than the years that your father has lived. I pray that God gives you the wisdom, the strength, the courage to pursue everything that is in your life, your dreams, and your father's dreams. In the mighty name of Jesus, I pray for you, God to strengthen you, to give you the courage, to give you everything that is necessary for you to become a very powerful person in this world. Your father has been a pace setter. We pray in the mighty name of Jesus that God uses you mightily and exceedingly powerfully to change this world, depending on the legacy that your father has left behind. I pray for wisdom. The Bible says in the book of Proverbs, chapter 4, verse 7, that wisdom is the principal thing. I pray to all of you to have such a wisdom. In the mighty name of Jesus, I pray the Lord to strengthen you, to give you the wisdom and everything that you need. You shall not lack because the Lord our God is your shepherd. I pray that everything goes well in life. I pray that you will not have any regret. As a family, I pray for the spirit of unity, for the spirit of agreement, to agree on everything. Katonda akukole bulungi. Amaziga gakomye leero, era nze nazze ne ngamba Mukama nti, "Mukama, saagala kukaaba olwaleero, njagala nsiibule muganda wange mu mirembe." Okusimbulira awo ate tukwate akati wakakomeza. Nsaba Katonda akukozese, abakole bulungi mwenna nga famire. Nkutte kuggwe ku lw'abalala bonna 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 bonna, babeere n'amaanyi. Titwagala kudda wano nga tukomyewo okuziika. Twagala kudda eno ng'eriyo okwanjula, ng'eriyo embaga, ng'eriyo okukyala, ng'eriyo ebintu eby'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era tulangira mu nnyumba eno nti tewali agenda kufa mutima. Baana mmwe, timuli wala mutima, temugenda kulwala ndwadde. Endwadde si yansikirano, tusikira bulamu. Katonda bafuule balamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Eyanziza sobolubadde mu linnya lya Yesu. Eddogo lyonna na buli maanyi ag'ekizikiza bibeere nga bivaawo mu masekati gaffe. Omuntu ave wano kye babadde bamuloga nga kivuddewo, era ne kye baali bamulogera nakyo taata okimwenga okubisizaamu. Oba baali bamuloga butafumbirwa, oba baali bamuloga butazaala, oba baali bamuloga butagaggawala, bamuloga butakulaakulana, bamuloga aleme kuwangula mu nsi era aleme kuwangaala, ekyo kye baakola, oli Katonda yalukuza omuliro. Oli Katonda ayalukuza omuliro. Sitaani ne bw'akola atya, osigala era omwokya. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Yimusa emikono gyo nga tukusinza, weeza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Bajja bakukoowoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro nga tukusinza, weeza omuliro. Taata, emisango gyonna egisalibwa Katonda Obwama gyokye na muliro, na buli kintu kyonna ekibadde kimwetolodde kyokye na muliro, asalire mu maaso go. Era tukwegedde, Mukama, nawe yali wano, buli ekibadde kisinga obulamu bwe. Oli Katonda yanukuza omuliro. Erya yakuyita nekukka, tusaba yanukuza omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yimusa emikono gyo waggulu, oddemu ebigambo bino. Eyalokoka edda, Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu, Yokaana 14:6, ate nga ne Yokaana 3:16, Bayibuli egamba nti Katonda bwati bwe yayagala ensi n'okwala n'awayo omwana w'omuyika, ensi yonna erokokere ku ye. Era Katonda amakole erinnya lya Pawulo. Eyalokoka edda, ddamu ebigambo bino, onyweze obulokozi bwo. Olunaku lwe lulituuka bwe luti, ensi ebeere ng'esanyuka busanyusi, naye nga nemuggulu bamalayika basanyufu. Atalokokanga, naawe yogera ebigambo bye bimu. Gamba nti, "Ali Mukama, olunaku olwaleero nsonyiye buli ekimbadde ku mutima, nsonyiye buli abadde yanyiiza, nange neesonyiye, era emirembe gyo Yesu nkyaniriza mu mutima gwange. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya. Tewali ankaka, tewali ampaliriza. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya, nzikiriza n'omutima gwange okwekwa omutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose." Ekibi ekisikire ekiva ku Adamu ne Eva nkyekutuddeko olwaleero, na buli ndagaano yonna eva emukojja n'emukika nga yasiba obulamu bwange, nkyekutuddeko olwaleero. Ng'omwana wo tumugenda omugalamiza mu nyumba ye ey'olubeerera, nange olwaleero nsumuluddwa okuva mu kibadde kyansiba. Eddogo lyonna ebijja nga bitambula butambuzi byenasanga mu masaŋŋanzira, ebyanyambalira mu relationship z'ensi, n'ebijja nga neebase, byemmanyire byesimanyi, mbinaaba mu musaayi gwa Yesu wano. Naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Gwe baali balabirizaako okufa ng'oli muto, gwe balabirizaako okufiira mu makomera, gwe balabirizaako okufiira mu bwavu, gwe balabirizaako okufa nga tolina ekitiibwa, tuze okuzika omusajja afudde n'ekitiibwa. Naawe toliva mu nsi nga tolina ekitiibwa. Omaze obinaaba musaayi gwa Yesu, gamba nti, "Ayi Mukama, nyaniriza Omwoyo Omutukuvu ajjule mu bulamu bwange. Buli awabadde ekirala kyonna wabeere empty, Omwoyo Omutukuvu yabajjuzaawo. Era okuva na leero luŋŋamizibwe Omwoyo wa Katonda, kubanga abaluŋŋamizibwa Omwoyo abo be baana ba Katonda. Nkwegayiridde Mukama, sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena, ogawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu butaggwawo. Gajje mu bwavu, sibwagalira ddala. Gajje mu bikolimo, sibyagalira ddala. Gajje mu bisiraani, sibyagalira ddala. Gajje mu kulemererwa, sirimu abo abalemererwa. N'ekisinga, Mukama, gajje mu kufa nga ndi muto. Wandiika amannya gange, ayi Mukama, mu kitabo ky'obulamu obutaggwawo, mu kuwangula, mu kuwangaala, mu kugaggawala, onfuula ow'omugaso. Bonna abaali balowooza nti sirina mugaso, bampeera obujulizi nti ndi wa mugaso. Ndokose." Kyogere nnyo: "Ndokose, ndokose, ndokokedde ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu." Amiina. Nsaba Munzikirize nsabire maama w'abaana n'abaana nga basabire obukuumu. Bayibuli eno mukinkwatire.